When you came my way, oh my lady, kafuka mutwamu, me and you. When you came my way in my head, mulimugomu, only you. Ebigamba webyakumenya, obulumi wakwatirira, kakuba kalaba kakutuka baby, wakagatirira. Tewako wakukunda, obulumi nga nyomba, nga sina nga sonda. Thank you, love. Thank you, love. Ranye nange, baby we bale kunzikiriza. Thank you, love. Thank you, love. Ranye nange, baby we bale kunzikiriza. Her soul is royalty. Yes, iga kano masogo muyago gukunta emuelaiti. Baby, you were gone to me, protecting me. Every day you pray for me. Even when I'm wrong, you just smile for me. My angel. Ola chanye, ngogume, maziga go ye. Kurange na yogume. Hey baby, you were gone to me, protecting me. Every day you pray for me. Even when I'm wrong, you just smile for me. Thank you, love. Thank you, love. Ranye nange, baby we bale kunzikiriza. Thank you, love. Thank you, love. Baby we bale kunzikiriza. Ebigamba webyakumenya, obulumi wakwatirira, kakuba kalaba kakutuka baby, wakagatirira. Tewako wakukunda, obulumi nga nyomba, nga sina nga sonda. Thank you, love. Thank you, love. Baby we bale kunzikiriza. Thank you, love. Thank you, love. Batman Records. Era nga mulengira wala nalabidde ddala wala. Era nga waliwo tulumbiddwa taata. Balaba bijambia? Byatabuse nokuzi. Ate bano si babibombola. Okay, ngenda okulaba. Taata. Mwana obulenzi. Nga waliwo ayina kizito. Taata. Wali taata. Kubonako kuliko nabyabifuza asobola okwogera. Taata byosikamuko ku wali sobola okulaba bulungi omuntu oyo. Waawo taata. Sindikako gule bulungi. Mulengere bulungi yabukulembedde. Taata. Nabyabufuzi ngaddayo. Taata. Bino byetaagamu taata. Waliwo asobola okwogera. Waliwo. Mokolo. Asebo. Kuwulira. Angabe baffe abazaana n'abasajja ba Kabaka. Mukootuli bazzukulu ba Mutakatongole Mugatta. Tuwedde wano Kinjana Mpindi. Naye ng'okusinga byonna mukulu. Kulaba olina Kizito. Muto waffe Kizito ono yafiire Namugonga awuliriza abaana bato nga ffe. Mukulu yatukulembedde ng'okukolaze abye maaso. Tusaba otukize kibe Mukama ge mubeeze mufube tunaaguleka. Oyo yasoma by'okwetikka wammwe. Mukulu si byokka. Ayina n'ebirala bye yasoma. Naye kasabika. Kati omwana w'obulenzi kajja bakulembera. Mpulira mukulu. Mwana w'obulenzi. Chango kiyo wano batembetebe mpola. Wanjisebo. Ono mwana w'obulenzi kajja kukulembera. Sebo tweyanze. Abantu batugamba okusoma emirimu gy'omutwe. Ati ogwo omutwe gw'alina.
yetiwe omutwale utembete twali utembete mpona kutuuka sebutweyanziza sijja kulimba ye toba waliwo abalobedde nategera nsonga yammwe mukama mulungi kale ye ekiro olina etakamiza mukolo esula ku mwoyo nga lufuba naye ng'ate okusinga byonna twazze n'abasumba n'ababuulizi n'abasosodooti n'abaawule bonna balina mukolo gwe tuli kakati nga sinanye okutuuka mu baawule bo mpulira mukolo nkakasa nti oli musomi twabugumizibwako ye mukolo kati saawa eno yunivasite zonna eziriwo waliyagadde yunivasite ki mukolo nnyingi era za nkizo naye ate bugema tujettanira nnyo mukolo gwe guli kale mwana w'omulenzi ndeetera abaana bange abasoma ebyate Taata. Mwana w'obulenzi wanje mukolo kakati ye mukolo manyi enkula y'omutwe ye yankuwa ensanyirira mpulira ssibu kakati waliwo endwadde zitera okulwala ennaku zino ezasukaali mpulira ssibu sukaali alina akalombolombo kamu kaliwa si buli mulwadde nti omusawo ajja mukuba empiso buli ssaawa wetuuka kitegeeza omulwadde agenda n'empiso yewaka mpulira ssibu wamugaa ku mwenda ogw'ekiro bwazuuka n'agikola ki n'akola atya niyeekuba empiso eyo kogwe mukulu kati buli omu akwate mukulu twasaba boweereza basandaze weewaawo ssibu mpulira mukolo kakati ye baba bamaliriza mpulira mukolo tembe ye bakulembere ye mukolo sebo tweyanziza simayo kuwaisereka na bangi wampa taata njagala oyo kati muvuga mutambuze nze sebo abevuga bamaliriza mukulu basandaze kale mukulu senyimba bavire bati taata obubaka obw'obugalo obufuniro bw'abagenyi n'ababayingiza okamutambuze wangi mukulu nola musaze eryo tugende eno mukulu sebo tweyanziza faabe eno tulina kulaga ssanyu byokka ne tulina kirala Bang, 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 your body, girl. Big back with my chat, I know that pull up. No stress, this is it for that. Bullet you moment to watch it so of course, I mean, it's good time.
Baby, I can't go baby, go down. Your love said, baby, you know that's what I'm doing. You will find out, never find out. Your love said, baby, you know that's what I'm doing. You will find out, never find out. Yeah, what I'm doing, you want to know, I'm not going to want to the cup of soda. I just saw it, and say, I'm going to be a woman, and say, we have a person, I'm going to Barikiwa guru. Selector. Webali. Aha. Mwana obulenzi. Ufe bakulu. Motose. Sebo tuyanziza. Abanya kutura. Ye. Waliwo obwana bwange bw'obuwala bubiri. Mpulira makolo. Ka Amina ne ka Sara. Ye makolo. Era njagala. Ye. Oyina kaani gw'osanze mu kkuba awo. Mukulu bonna tubalabye. Naye Amina yatwesibyeko. Amina yabesibyeko. Sala atusoose okugenda tetegedde gy'alaze. Tetegedde gy'alaze. Ye makolo. Kati ffe wano. Ye. Reverend Emmanuel. Reverend Father. Mpulira makolo. Yakidde n'atusomere Sara era tubadde mu kita. Mukulu ekyuka kirungi. Kakati. Yesibo. Sara kamukuweko nabo bannammwe muli basatu. Muyinza okuba temulinga muzze embeera y'okusaba temugiira. Kale mukulu. Aha. Kyetugenda okukola kiriwa ekyekiddako. Wanjise. Njagala bw'oba olina gy'oyise. Oyiseeko ewa Kyucu. Mukulu. Okuba. Kyamazima. Njagala tusooke. Ekyo kyetusula ku mwoyo nga lufuba. Genda kusooka tugatta akasooli ako ne kano. Ye mukulu. Ate tufune essaala. Ye mukulu. Kale mukulu. Abyewafaayo tusituke. Bana balero katulwane okukoza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajjaba ffe abafiirira ensi yaffe nti nze nayimba ntya nesitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira afuge Buganda bwo naffe nga tumwesiga twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyavaata naffe tukikuume awangali Ssaabasajja Kabaka Buganda n'abagereka Obuganda. Omukama wetwalo Kabaka Ikulu awangale. Ssaabasajja Kabaka awangale. Aha.
akati ekirwadde kyaffe ekiri ate kyetolo yimokolo tuli Buganda natuffe Mukama mulungi ekiseera kyonna Mukama lujaze embeera ze wana obulenzi nze mukulu simbole Sara kale mukulu kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo tukuzibwe obwakabaka obujje byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu tukwebaza ekitaffe olunaku luno olwaleero tukwebaza olw'omukolo guno tukwebaza ayi kitaffe olwa famire eno ne famire ezaate mu maka ganaye Mukama Katonda okwanjula tukusaba Mukama Katonda otukulembere otugabirire olunaku tusaba otambula obulungi nga bwalutandise era tukusaba Mukama Katonda bitwakimye otugabirire Mukama Katonda mukyala tugende naye Yesu Kristo Mukama waffe amiina olagenda okusaba omukyala nkosi ali ku nsonga nga Putini naye waka bwatyo bwabeera enjala eve muluma agamba twagala mmere ne bamuwa ate wano yo tewali mmere kale kasaawulidde abe wapaye tunatukakale netutula abeera bampeera akazi omusoga agema akadokooli ebyo bwebiti ebyomusoga bwe bibeera buli kimu akiyita birala togalwagambu bwoba nesente zo nezisaka edange dido kati aba ayagala zibeerezaani Brenda, how are you? I'm fine, Daddy. Are you okay? Yeah. mukulu n'ebyo mwebiri saategedde nze olutalo lwaŋŋaana bano bye baasoma luno olwammwe olwakuno myaka 35 mukulu seebyo nange sibibeeramu mpulira biwulire naffe tetunyize kubasinkana bannyamu eka tuleseradde nnyo bannyamu mukulu kisinziira omukyala ne bwalaba akoze ka make-up nga bamukusinzeeko ayinza okugaana okuddamu naye bano baddamu atya mukulu bwosanga ali artificial mukasana kana bayakulukusa abange tuwakubira engalo abaana b'abandi mukulu n'akasanayo gye kali Brenda waliwo bwagenze okukola kakati bwagenze bwasoma mwana oli bwasoma byevuga tubadde ne covid tubadde n'endwadde influenza kati olina omulimu gwagenze okebera nga gwe kati ripoti kijoyina abalwadde ndabye banyumye jako omuyeka gwendabye nga ali bwatyo tali mukanzu anekanyekanye naye abadde muyongobavu kikinga abange ekyomo gye kubira engalo mukulu kyekimutawanya omuyongo bivoyo muganda wange kakunyonyola Greta, how are you? I'm fine. Thank you for the work well done. Mayo muzungu kati bwebulwadde bwaffe butya mukulu bwe butusiiwa nze mmanyi lwaffe lwensinga okumanya ati kati ekitiibwa kyaffe ekyeri wamma mukulu otukoze bulungi naye bano babitegeera okuggyako nze gwe tukwata bimanyi wange kakati amma okisooka obabuuze kati banekwasa tubabuuzisaako eka tuleseeradde nnyo bannyabo bulungi nnyo bannyabo olina bakunuuka batya mukulu mukulu temuli wadde n'omu yalwala budde bwakunuuka okujjako waliwo abalenzi bato bange babeera maddu mugomba ndowooza nigye babeera kakati ripooti kijoyina bali babiri oli wagambye ekirwadde kyebalina banyumye nnyo mwanekaanekanye kyekyasoose kati kufunyeyo babiri ensonga zaffe zanjawulo sooka kwasooka omwangungu limu abayondayonda owaayo butambuzi nze mukulu temunywa mazzi kisinziira abasawo batugamba tunywe nte batwawulira
Ole yagamba. Mulimu anywa amazzi anywa kaziire bikisinziira. Ole yagamba. Adize basomesa kunywa tebanjawulira kika. Mpulira mukolo. Wabunywi. Kakati. Obukozi okyo obuyonta. Daddy oli ontayo. Atwadde mama abisoma twabivaako. Nabadde nayise n'eccupa ye y'amazzi. Ogenda kuteeka ku drip. Daddy. Oyo muteeka ku drip tumulafuwa. Ewa mbote munywa mazzi. Mukulu tunywa. Dijja kwa kayimba akutwale. Mukulu bagenda tugabula kyakunywa. Obuyontayo. Abange boogere engalo abaana bawala mukulu wano bakyalika. Era tesawe no bokyale w'omusiraamu. Genda odabira omuyonto oyo. Omwayise nannaku FM. Mukulu tutya. Abange tugeko mu ngalo mwana w'abaani nga ttya. Mukulu. Tabuzi. Owangi mukolo. Omuyonta. Banetweyanziza. Yoyo omuyonta. Mukulu odokoze bulungi. Tobadde bulungi. Wangi mukulu. Tobadde bulungi. Mukulu nze siyinza gaana alipoota ya lujja lwa wano. Bw'obanga kibalabye siyinza kukiwakanya. Muviire talina byakavoye muviire. Mukulu ebirabo ebyaki? Yatenze mmanyi. Jangu amoto amuli eripoota eyo. Okukyaza. Agamba ekale enkalu zinyumira nnyinizo. Zitya? Nnyimba za Kereziya? Zitya? Afe tukyaziyimba ezo. Kakati eyo lipoota esooka. Mpe ey'okubiri. Kakati daddy. Mulimu ate omulwadde ennyo ayinamu olusujjasujja. Oyimu ayina olusujjasujja oluyonta yawe olusujjasujja ali atya anaaterera wa mu maaso taatulwaze ffe basanze wano abaterevu oba oyina do you have any special arrangement kuye? Yes, daddy. Where is it? Ninawo vaccine. Wano vaccine bizo wali same fridge Yes, daddy. fajisi batiyo vaccine empya waduneza vaccine zifuluma Katwale daddy vaccine empya yafulumye eyo y'omulwadde. bagiyita bati Bagiyita center injection. Bange twogere engalo ez'ama mukulu eyo mpya ate ayazino ezakovid bantu bazitazimanya azibiki sibimmanyi tewakugema covid ani tebanga babesimanyi kukolola kuwulira mukulu sinnakolola ndowozanjakolola ripooti zeezo aba mweyambalinga tezamumuddeeyeri bijje bampera akayimba bati mukulu abange twaniriza abaana b'ennyumba eno abange bwogere engalo z'abaana b'amaanyi abange twogere engalo z'abaana b'olujja luno abali amumakati kuke batwali kale bano abaana
bana bato ba covid abaletedde kizo nabudiride otwakirizeeko obutagattako nviirize kintu kirala kyonna mpulira mukulu nakyo zezezo bwe tulabye nga babiibya ne tukakasa olabire omwana ataakulira mu muzigo kubanga eyakulira mu muzigo tasobola kumanya kubiibya bw'atyo olabika okulidde nnyo mizigo mpulira biwulire ku mirirwano ab'emizigo tebalina space ate bagijjawa mukulu bwagera bw'ati abiibye ng'alinnya mu ntamu nga bakuba bwakyusobera ng'alinnya mu kikopo nga bakuba naye yakulira mu lujja olugazi abiibwa mwongera abaana babandi engalo bannaaye kale omwana omulezi baana bange bakola mukyebaleko mukuliko eyo odde katwana ekyokunyirira kyekirwadde kyaffe kale bambulizeeko abo bakutunuulidde kale naffe bannyabo eka tuleseeradde nnyo bannyabo taate gatumenye ate gatumenye gye tujja nga twagalayo bale basinza okwagala okujja mwebala okutwaniriza mukama batuwere nnyo omukisa gaisaisale engalo yemikisa emikalukalu kale mwana obulenzi wangi mukulu abo abaana babuwala abange twongere engalo z'abaana ab'obuwala tuzaala bazaala walumu ye mukulu tebamaze okubuuzaako mukulu bamaliriza okyalina kyobabanja mukulu nze maliriza era bambuuzizza era bano abaana obalaba baliwa buli omu amanyi kkala y'engatto ze wambamu zambale mukulu nga tebannazambala nze ebyange byaggwa nekkiriza mukulu nkole paasi ya reverand father n'agatta nawe sakalementu y'amatirimunyo mukulu eno niye bato bange ne bakyali eno maddu mu ggomba bamwe bato bange mujje mubuuze ku bato bannammwe abalaka bawagira bandi mujje mubuuze ku bato bannammwe mulinde butemujja mutyonga abajja okusaba omunnyo mukulu nsaba okkirize bato bange babawa omudigiro bajje babuuze ku bato bannaabwe kale mwongere engalo z'abato bammwe wangi mukulu ogeze n'oyogera nti bakubira paasi naye tebafaayo balaka bawagira bandiyo bano ate ekyalina kyeyokola tekyalina makulu abange twongere engalo z'abato baffe kona abange twongere engalo mukulu bwatyo kyeryabukola ku kikeeryo kulira engalo bueno mukirye mpolampola kubanga muliyonka twongere engalo z'abato bange batuuse omukyala muliro bw'otafukamira tegwala bwe kiri mukulu buli omu akwase kwasemberedde mukulu onankubye akaama nti abakwasa ekirabo oliya sekita ate kati owuliriza baana abo obulenzi mu abazzi kiriwa mukulu omanyi nti emmere tegendanga nnuma mukulu sibimanyi buli bwogula ettooke kubeerako enva kati ate bano abaana bange ab'obuwala ye mukulu manyi tukyalira nnyo eno muzo baagala nnyo ebizikizika ebyo byetubibawangaakitegeeza abaana ab'obulenzi bwe mwakwate mu kooti mukulu abakyasoma abali mu luwummula tebafisaawo sente bannazijjawo nga poketima tebannaba kakabakole bati wamma serekita mubampere haaga kale haaga uyo serekita mupere haaga bambi omwana gw'abaani kale bba serekita bba owaayi muto wange kiikirira banno kiikirira banno akwate musawo ayinza okuba omunene nga naye kikira banno mukulu nedda ogumbiri gubulu etaano ogumbiri gubulu etaano mukulu sira wamasekita mwamu digido ombite gubulu etaano obuli sekita wamu mudigido laga abantu bagamba mpaka abakamanye kugwaniya kwata sente ongeranga abaana b'abantu kwata sente kwata sente When do you
batobange. Lindako. Wanje makulu. Lindako. Makulu. Na nyo mwasitwe gwa wadde mu mwasitwe. Noga olitaina wadde 10 walayi. Wanto. Nande mayono lwa bunene. Aliwa makulu. Bano walizo kuba sede makulu. Ate omayingira abateeka gawo no bunyogo. Ndiriwa makulu. Bana abaana abobuwala. Tubakinza kutereka nyo sente. Bakola muti. Wala wange boyita wano. Sente zo zirete zigende watata zitereke. Makulu. Wamatodire bato bange. Wamatodire bato sirekte bwebali. Webali. Abange mwandirize bato bange sebawulira. Since abo kuwinde pasi. And you know it is up to me. Bana wake babatwali. Babatwali. Abange chongere kala zabana bolujja. Ngojera kama tanga sekera. Ngoja kwa komo. Kutoka mwanzoni. Picha twazi kutoka kisera. Usikisa manga ngojera. Mataja kimungu. Chongere kala zabana bolujja. Before you make me my number. Yeah. You know baby mama. You really make me wanna. I love it how you do that. Waka waka. She don't know in her body. She make me feel. Even everything I'm a see. And everything I got that's fine. Face I confess. She captivating my mind. Girl I saga deep. Somebody so. Na kazo lisha kusura. Uja upanga shingo. Unyuma kasura. Sabura. Na mwendo malingo. Na kazo lisha kusura. Sorry. Uja upanga shingo. Unyuma kasura. Fire waste, fire waste, fire waste, fire waste. She got the fire waste, fire waste, fire waste, fire waste. She got the fire waste, fire waste, fire waste, fire waste. She got the fire waste, fire waste, fire waste, fire waste. Baby, go for me, that take a look. You don't tell me my night. Nemi akatonda bizibu ba Abange ngalo. Oyo mwana olwezi mukwanika inzo okuba bukakiri. Mukulu era tukoma ko mukumi. Lesimani abere bize. Wano njoko tangani eno. Abange twongere engalo za Subi. Eza mukulu. Itakuwa kasatu. Serikali ina baso, mina baso mingi.
engalo ez'amaanyi nga tukulikisaayo senga. Aya basi. Kiki mukulu? Gologobaito. Kakati ye. Abedda ne bamala bakomawo. Addamu n'azirika n'afa. Lwaki? Bino teyabirekawo. Yalekawo biki? Ejjabwe gyalinga gya mberenge. Bakomoda just babe bifana babitwala Nairobi Kenya mabitwalanga wa. Kisinzira gye wabeeranga okumpi. Kakati mwana obulenzi. Mpulira mukulu. Akati gwatumiza mwanyina ze yazzi. Bwe kiri mukulu. Nannyonnyola ensonga. Mpulira mukulu. Kakati ye muli baki? Mukulu tuli basajja baganda mwedirante abedirete bazzukulu ba Katongole Mugatta. Akati ffe mpulira mukulu tuva eri Tooro n'Abuteeso. Ye mukulu naffe tulina enkola eyaffe. Abange mwongere engalo ez'omuyiika. Ejjokulaba nti nyambala yaffe zze. Ye mukulu sooke mugikubira engalo. Abange tukyongere engalo n'akaluulu. Nayo yalinayo. Mugwanji? Oyo. Yaliko ebyewaffe byonna. Biri ku ye. Era tumulekayo bikote bitambula. Kati biri ku oyo. Biri ku oyo. Tabitulekera wano. Kajja bbiri kaddayo nabyo. Nze n'akasawo kabyo. Kakati. Ye mukulu. Mwana w'obulenzi. Nze mukulu. Sooka ondagawo ensonga enkulu. Mukulu nedda. Golokoka muto wange nyini sente. Golokoka yaka. Nga Mukama yatukola. Kakati waffe tulina embeera. Ye mukulu. Bano bonna bawana b'obukola bawana. Bwe guli mukulu. Tuzaala bazaale. Bagamba gwe Brian. Ate nga kasati Brian. Mpulira mukulu. Si musiraamu. Na mukulu nedda ye Brian David. Brian David. Oba Daudi. Daudi. Singanja bitegerera mu nnyumba. Kali mukulu. Sibe wana abagamba nti babiri basatu bana. Mukulu nedda omukwatira kati ka kibiriiti. Kakati. Ye. Twagala Brian bana bange bonna. Ye mukulu. Ajje. Ye. Ye atulemu gwafudde ow'ensonga ku sayidi ye. Mukulu. Oba munaamuleeta n'angalo. Mukulu. Tomutumye kulima. Ye kati eno figa erima. Wamma sekita mwomudigiro. Pulani atambule. Ate bwe nnimiro z'ennaku zino ziri mu kola. Zitya mu kola. Wamma pulani genda. Ate olondobe mu baana b'omukulu. Bawulya kayimba. Kaliwo. Ya, oba tewetegese mu. Abanga tuongere engalo. Abanga siwulira. Abange tuongere engalo. Abange atuuse. Mwongere engalo. Mwongere engalo. Mwongere engalo. Engalo. Seleka webali. Era kati olwaffe tuliyita olukwansi. Kyekyo kimukulu. Azze okwawulamu omwana w'obuwala bwe gwayagala.
abange ekyo tukyongere engalo mpulira mukulu ye mukulu era Brian yakyekoleranga bwazze kale mukulu era mubulina olugero alumeza omumba nedda mukulu salumeza omumba Brian genda maaso wama Brian ewaffe olugamba bweru ti Brian omukwano muliri obutakkantibwaka kakkana mpola mpola mande manya mulina ati ne selekita gwerekere ate tulabi imujawa musajja webale engalo walinga senga kakana akaluludo obugalo just Brian ebyensangi zino nga binyuma nnyo tetulina byakutula wansi .com kakati yimokolo one obulenzi ije okulaba emboko y'omwana w'obulenzi wana abaana wano mwina mwana kaswiti kanusu 5 bwekati nusu 5 n'owana munno mugambe ebigambo ebizito kitwale nti batata salo kuwalire kalitaliwe nze yaku
Obugambe ekigambo ekinene hello my hardcore ebintu bizito. My crocodile ebintu. Kati kitwale ki. Bwana woli twadde moment yo. Benja. My love. You coming? Yes, welcome. You must welcome. Come out, just come out. Yes. Kati watasoma ku luzungu olabire ttamu. Nabwe tebogambye ki? Hello, my love. Thank you for Come out. Owai. Makulu waliwo amaka aganyuma okukyaza. Neba ne waliwo amaka gosanga nga boogera Oluganda. Olwo omukyala mwami ab'oluzungu bangwe. We'll be back. Sanga ag'Omuganda. Agalimu Oluganda. Bwembuzi mwazikalidde? Tutandikira okwegera. Baba nabwetemi. Ombokisi nga buli bwono nejjambye. Biryaniriza abantu. Ne mukulu. Bwendabye Jacinta ne Hi Jacinta. You look so cool. Mwerera abaana. You're so smart. As usual, that is our sickness. Okay. Being smart. Fine. Bagamba bata fine. Gamba You is are just looking very beautiful on this day. Brian sent us. Yogera Uganda lwentegeera. Yogera Uganda. Nenze newe ekidimukulu tesasiranga teri wa UPI ayambala galubindi kaba kajanja aliwo yasomaji mukulu nza wa UPI wamma yogera byoyagala Brian abadde atutumye abange mwogere engalo z'omwana wattu abana wetegereza yogera byesakutu agambye akwagala nnyo nnyo webale okunyuma webale labika bulungi tukuleeteddeyo atutumye n'ebintu bino yatugamba oyagala nnyo chocolates so tutaddemu both white and dark chocolate for you badde manyi otaddemu wa redi badde ogambuzeeyo oyo yakubye omusajja obunolokala ya redi eyo natugamba owomera nnyo carrot sweet wine nako omwekale mulimu ne fruits. He's making sure your skin is like you're glowing, like very when he met you. You need to keep glowing. Abange twongere engalo z'abaana bano oyongere igweyo wala kapereza Jacinta gagafe gafa ebirala obugereka abalabugereka abulire enjiri mukolo kale bimugambe naawe Jasper Shimira Mnongo Kule. Brian atutumye n'agamba akwagala nnyo ky'obalaba bala bonna yalonda mu gwe wekka asula alowooza gwe asiba alowooza gwe era atugambye bannayo omuwala olusimulaba olunaku olwaleero ejja kuba biri nange netukeera netugamba twanguwe brother waffe aleme kuyisibwa bubi namaani aŋŋamba mu luzungu yongerako omugambe I adore her so much abange mwongere engalo za mwannyina namaani aŋŋamba nkugambe nti nakukunda munonga abange mwongere engalo za kukola nageze nayo gekigamba ndoha kiriwa mukolo nanzijukiza natutera kwaloga wano bulugwala ageze nagamba abiri mafufu tomaka atujukiza abiriga kali kola boti wamma selector kola boti kali hagaha wakafuwate bakusiga oliya selector bamwerekera era mukulu kale mukwate ekirabo ffenna tukikwate tukimu empolampola olagawa mwannyinaze sigalawo wooli mumukwasa ekirabo kye musule mulye obuzito bwe abange ffe twongere engalo ez'amaanyi kale bange twongere engalo ez'amaanyi abemere merese banga isawa wanji mukulu bonna babyogedde
naye Brian si byabatumye Brian yabatumye kimu nti basabe nga bayita mugwe ono Jacinta ajja mubuuzeeko kyebasabye mukulu kyabadde abatumye boogedde birala boogedde adoha yabasiramu eri adoha mukulu simanyi mukulu okkiriza abaana bobuwala basitula ekimuli bakkiriza oba okkiriza mukulu nawe Brian basooke basitula ekimuli bombi abawala mulireba ono noono bakikwate oli akireese bagamba mukwate ekimuli kiri Jacinta mubudde maaso mukulu ono yakubye akaamu ono muto wange nti kaŋŋamba engeri faaza gyaliwo bamugatte n'emmeetu bigwere wano metu twamugabijjo kasaawulidde jasi nzigiramu akakya akayinza okusanyusa chocolate apple kyekirimu Kulikayo Brian abeno bawungireko Brian abeno bawungireko kale kudenge mwana wange Jachakalire wano wabweru ne banne baje bachakalire wano baje bachakalire wano wakakata baje bachakalire wano baje bachakalire wano baje bachakalire wano Senga Chokola
baliwo naye olaba kati nga ndabyakola birala ku byazi akale byonna byekuna ebino bisinzeeko naye okimanyi nti abalala bagwa mu bungi naye ffe tugudde mu bintu mukulu mugudde mu bintu katumale okujja bino tukuleereyo okubiri okakasa nkakasa abaana kabajibajjo mukulu owange mukulu nga tebannajjawo bintu bimuguddemu bino si bya muto wange ono si yabiguze talina sente ezo naawe era mukulu si yamwana muwala Jacinta ebirabo byetulese mu maaso go bibyo ne bakulu banno obukale era nga mukulu abakulu abatutumye be bategeeza ntulete ebirabo mu kusiima bobeera alina omukyala gwomanya ajjamu embuto kuba mukube ebirabo mu bulombolombo ebirabo mu nnono ebirabo mu bwakatonda mukulu nga nsonga si nnene yakuzaala bulungi mwazaala bulungi mukulu byebirabo byebatutisse ate kyenkwagaddeku besimani akwate Brian mu ngalo lwaki mukulu yabale kulonda waba baka gotukamu ng'omusajja wa lubuto omukyala wa lubuto ngale TV ya kibuto n'ogamba kyo kiri wano naye mukulu bano n'abaana ebazaalika olaba Jacinta embeera gy'alimu nolaba Brian eryo ettama lyalina si lyakkuba muliro ate waliwo okuweebaza waliwo omwana azaalika atya mukulu waliwo omuntu agenda nafunye akalombo ye mukulu bagamba yadde aleesi naye tumuzeemu kubayinza okutuzaalira ekitali kyana kirungi mpulira mukulu naye kati bano ojja kula politi etya mukulu ate omulungi n'omulungi era obadde mpulira abantu bagamba nti owaayo eddenzi didditi kyeddenzi ddungi tto ate ne waffe ne bagamba emu mpulira muwala mulungi buto abange mukulu twongere engalo ez'omwika naye nga mukulu mu byonna ebirabo tuleese mu maaso go mukulu bye bino ekyoba osooka okunkolera kiriwa mukulu muwala wange mugjeemu mukulu yaba asooka okugenda naye maye waliwo batera okugamba sima oli muwakazinda ekituufu tebisobola kudda mukulu ng'ate lwaki si bibye ne bwotamubuuza ebirabo bibyo okugjako omwebaza bwebaza ne bwabigaana bibyo mukulu taata saalongo bino byaffe abange mwongere engalo z'abakulu mukulu senga bino byaffe mukulu koyogedde ku ekyo ku taata ne bataata embeera yonna ebeerawo taata akola bingi kituufu taata akola bingi aweera era kyova olaba ono eyali omubaka w'obuyikwe yayogera bingi naye yamaliriza agamba ekigambo kimu nti osinga Swazinega abange twogere engalo engalo za Swazinega ebyo byonna bya ddadi ne bataata bw'anaatuula wano taata waatuula taata wadde mukristu yange wakakyayi mukulu abakristu abakyali abatebe banywa kanaakaala akabe wanagi taata bw'atuula wano n'ateeka wano ekikopo ne taata n'atuula wano ekikopo ne bateesa ebyekika bukulu bwe guli taata kuliko wagenda ebikopo abange mwongere engalo zaseekera mukulu kale waliwo agamba nowano omwana wange saawa eno singa yenkana jasiwajjamu wangi byamanyi naye nga mukulu ate wegendezanga nnyo okubeera ku mukolo nga waliwo abatakubangalo ate mukulu olwomanya bekyaggu naye nga mukulu byonna biri bwe bityo kubanga ow'ekyaggo bw'agikuba nezaako engalo bino byonna olaba ebisinde wano naye nga mukulu wadde taata abeerawo Swazinega obusiraamu bulina ensonga gye bwogera ne bugamba nti taata bw'omukyanya n'omu omutwalo ne mama n'omutwalo weetoolole mama omwongere ebiri abeere kwesa taata asigaleko abakyala sibawulira era mukulu obusiraamu bwogera singa maama ne taata bagenda kufa enjala ng'emmere olina ya muntu omu giwe maama taata afe ekyalo kya maama era mukulu obusiraamu bwogera singa taata agwa mu nnyanja ne maama n'agwa mu nnyanja nga balisa emikono sikayo maama taata muleke abakyala sibawulira wanyi mukulu genda maaso dano ge masiga getulese wa maama ne bamaama ku lwa bamaama babeere bamaama emiremere bamaama amina yewe mukulu omusiraamu agamba omwagala emirundi egyo lwaki mukulu emirundi esatu kubanga ye maama ye maama ate era ye maama ulina singa wayogedde ku busiraamu nenjukira ntulina ebyazze nga bisibye obukaaya okulu byambadde nga basiraamu naye byategedde tujja mubakatuukire byambala nga abasisita
mukulu byonna bisibye omukaya ate yamadde ng'abasisita mukulu buli ekisibya okiringa mukulu kirabo kyo abaana b'obulenzi muyisa mukulu muzaani abagyevudde n'enzigi ewuwano mu lujjalwo netandika okuba neyasimanyi ono siyaani ate buli ekinsanyusiza kiki mukulu bifaanaganyeeko ebyomuwala wera gutwayanjuza wiki mwayanjuza n'ebino byasinze mukulu bate baleese mazzi ffe tuleesa amazzi kubanga amazzi bwe bulonga tugudde mu nyanja mukulu gano ffe twabagana tujja mbasire mu bakatuliki abaana b'obulenzi bajje bajjewo netegeera nti gano malongooseemu faaza agawadde omukisa omulanda we baba afa mbatize n'agenda mu ggulu onenge gyogedde ku busiraamu kwagala nnyo mukulu sinatulaaaza agize okumbuza kiki mukulu tayiri oyo yankyaba yakosa mukulu ekyannemyayo kimu tebanywa kaziire ate nze gwenkozesa abange mwogere engalo z'abakulu naye nga mukulu buno bujubira nabwo ne bakulu banno mukulu buli kimu ekiri wano kiki mu ddumbizi ate era mukulu jasinta omunzikiremu agende ekikyusa aliwo yenna omwana wago mukulu njawa jasinta kale waba ogambye mukulu kandekola ebiseera ate nkola ekyo tulabe kuba alina okugenda ekikyusa iye mukulu naye kulikayo mukulu ewuwa gyewavudde eno si sanduuko sanduuko eziba z'abafu alese kalabo ka mukwano akaseko nakayita akalabo aka kesimye kajasinta agenze eri inginiya kesimye kajasinta kagenze eri baby face kibagwa wasa nze mukulu gino emyaka eno si eno tanyo sumula mpete mukulu lino sakala metu lya misenya kalumba mukulu baguli nayenga mukulu ayeza ndoga nozikiza bana abanoonya batya mukulu oli ayibira ngamba mukulu mfana n'abanoonya layira mukulu bafana n'abanoonya oli agamba biwe yagamba njagala omukyala kye ng'asiiba waabwe emmere agirya waabwe nga naye asula waage kuti byanoonya obasa mukulu nze sirimu abo kale mukulu nsaba okkirize ono muto wange Brian David muneegolokoka ojja otwale ekirabo kino eri mwana munno olya sekita bwakuwa omudigido kitwale nti ono muto wadde si mutowo mukoddomiwo kati mu omudigido ogunaamusaana ng'agenda ewa mwana munno olira abange mumukubenga bulani wubira kubaliboze nabo wubira kuboze nabo baganda ngenza ate kamawona te abange twongere engalo za kampe Brian ave ekirabo kya mwana muwala akazinda akala kakano impesima alikwata akazinda ne tunayegenda okwata wali ku kesi mwakazinda lokano aye tulina gye twagenda eyo Brian soko genda mu maaso kuno kuliko ekigambo honeymoon omanyi kyekitegeeza honeymoon Brian yanimidde obufaazala byalimu teekayo omwanawo okiwuliremu naawe kano akalaba akatono kwebyo ebingi byosuubira okufuna abange twongere engalo z'omugakale hagaha selekita bawerekere hagaha tayinza kikiriza nti bakimuwadde ate nga munne kiki netu teweefaananyiza bya jasinta embesibali alina byalese ebyametu alina byalese linda mu out uliyo selekita bawerekera kale plan jasinta ngene soka bajja wano wataata nga bali bombi bakole batya mukulu soka bafukamire jasinta ebaze taata kubanga tugenda kujja wano keeki zibayinza obutabawonya aha kale babakayimba bajja wano wataata abange twongere engalo mukulu metu basigane nono
mukulu byonna bibyo ago mazina ga kajiiko mukulu bwe buli yasindakirira era mukulu akazindala kalete kale mukulu leo wali jibito ofisina unaanza kupanga na haki hiyo nani mukulu mukulu ufana haki ebili sia mukulu ekiba kibicha sakiririgo kiriwa kaka na sia kaka na beranga badinka kopika na bwa kabira sikolo nedda era abadachi manyi wakubali na manyire this first daddy just awo kaduli odo yasabye bamazali kaduli mukulu wamuzadde bulani yakubyenza akama omukisa gwa tata gujja zitwanyanga oliko ne bafaada asabye nabo babeereko bwasabye bwaŋŋambye sebo toyazisa osabire ddala naawe taata azalire ddala omwami wo akalulu bafaada bajje kusebe bajje bulani yaŋŋambye naye nange otyo bagamba Mage tungerenga nezamu yika. Kala odosa sina abana befumbiza mu COVID. Muku nangwa bulani kangutwaye kasanze mukulu w'ekambere wano ogunasa mukagunagwiranze. Yasita. Thank you so much, Daddy. Thank you so much. I appreciate your tukolede, the Nyanze, the Brian, the Siman. I don't know how to emphasize how grateful I am towards you. Siman. Today I use a compare. Thank you so much. I beg you, I beg you, Saba. Brian, Mzare Makamuno. I don't want to wake up. Abasegende mukubengaleza amaanyi. Nate kubanga Brian yazaliddwa dda ayinza n'okubanga ayavula kati. Abange twongere engalo za Daddy. Azaliddwa. Omukisa. Brian mbwasaba balongo. Bamukwateko bamusabira omukisa simanyi Reverend Vuna amusabira. Era mukulu bino BFB ko omanyi bya imaamu. Era toluvalo bira masaba fuula jala. Nali yatenda fana wesabire. Bwasabira badoga ne wesabira mu gamba amina. Aina loni akola atya mukulu. Agenda jisasu. Foto ajibu fugira. Brian nange siyaba. Ne Jacinta. Ennyumba eno erimu emikisa. Emikisa egyo njagala gitambule nammwe nga gitambulira ku musingi gwa Omukama Katonda. Kubanga ndaba muli bantu abakola ebirungi ate nga bituufu. Mukama ayongere okubakozesa ebituufu n'ebirungi. Omukisa gode jasi tugende kikyusa Brian. Kalo no taba abana ga tata ya bakasi. Leo sanga abana ati wabwamwe wamfunya mu bucket night. Bucket night mukulu wayimanyi otya gwa ina sudida. Abebamu waleti ye yawula na yenga manyi bagenkana. Waiti yono zitesinga kuya muto wange. Dawo hano Brian kubanga akazindala yambala galubindi nga teyasoma. Tate teliba wa yupi ayambala galubindi kinakikana. Abayupi yabeera ati mukodda wano eno waffe batuwaddeyo akazindakasembera mukodome mukolo tetwakizudde tunulira mukodome totundira nze sinako ennina ono ye mugagga wanje mukulu bamukwasa nga tebannakwasa enkoko eŋŋanda yatubuze
buli evudde essolo tikaseetuka ennakawa nga tugamba ŋŋanda ey'embalala kyengera nga tugituuma n'ey'eggulu tuke bwayisinga naye no twalunda nnunde kyekyemukulu abazungu se bagenda bajja wano batalindako mukolo bakwasa akwata mpolampola wagenda ensi erina pampa kati abazungu bagenda ne bajja bakola batya oli n'agamba lindako beerawo nti bano abazungu ba Luganda amuzungu abeera ti ow'Oluganda abazungu ba Luganda ani naani kakati Brian nyimutebika kutyanusa bulangiti kwate omuzindaalo mukwasa enkoko muko mukwasa sseggwange ulira eddoboozi nga nkusaba so nange saaliyo bulize asema nnyo abange twongere engalo za mutowa mwongere kanzu ekyo kimala sire twalinyako waggulu muteeko n'ebigambo kiroka eno mugambe ng'ennaku z'omwezi bweti gy'oyambala ng'ojja ekanisa ogimubulira gy'anoyambala Jacinta bamutereze expert era ku ekyo nyongirako omuleera guno ng'ennaku z'omwezi nnyo omwezi ogw'omukaaga awo nga mmeka mukulu akiddemu akyongereko nga mmeka Brian ne father awulira ennaku z'omwezi nnyo omwezi ogw'omukaaga ekkanisa ku ssaawa 4 leero 3 ku St. Stephen Munyonyo kusaba mu bujjiro nga nnya abange twongere engalo ez'amaanyi mungere basa mugere basa mukulu wakyoga bagabanga mu katuliki watukyagaba nti twala bwenna byennina twana omutima guugu agabiramu n'omutima muzanyisa omukatuliki ng'agaba ebaasa eno ngikukwasa erimu mafuta ga motoka sokodemu okwate mukodomu bungalo mwebazi okobano nakyate baliwo abalalawebaze mukodomiwo webaze mukodomiwo tukwaniriza twebaza nti wankyuza wano nzikiriza otwala emwanyinaze omwe bulungi era mukama wawa omukisa mufungu naye nze Brian kenakusanga ng'oyikiriza Jacinta tujja bambiza bagendeko ebweru bawummule mukulu ekyo kivane ebyebyonezo byebagakola bwoti kuza ku mukodo muyogere obuze ku mukodo abakabala mujje munone ku mutumulu wammwe baliwo abakabalala sibalaba mujje mwenna abange mujje tugende ono siruutingi muko lindako siruutingi tulira omukodo otatululiranze mujje wano bakulu mujje wano bakulu abakaba kyaliyo lindako neweefuula kawasa neweefuula abudumulaasi musimagane bako mubuze ku mukodomi wammwe mubuze ku mukodomi wammwe akitegedde akubira mukama katonda engalo ez'amaanyi oyo ye mukodomi wamaze mutongole kale selekita ziri bako next manyi naku yokwate bino gye gyakuleese bula nteekako butesi mukono nga faza awe masakala bentu bako ebyammwe mwe mumanyi bakulu bane batooba mmwe selekita linnya waggulu mukama batuwere nnyo omukisa bayi bako bulungi nti enjuba kasiteega omuganda tafukamira ayinza ofukamira ku kiwuka n'ekiruka kattako bulani solobya emikono otwale omugotta tusaba ku lwa muto wange mungo ennyingi z'olina lulwe otandika oddwambala nga mubutongole tweyanzebe ate era bitukoleddwa byonna awandiisa akawaliwo katono nnyo kasanusa amaaso n'omutima bulojjamu ekimu eky'ekkumi kyonotwala mu ekerezo olunaku olw'enkya ebisigadde ebyo taata tweyanzeeke ate taata tukimanyi bulungi nti gwasinga obwesigwa eri maama tusaba ne maama Brian bakulu bane bamwandikidde kabaluwa bamwebaze byonna bye yakola tweyanzeeke abatakuba engalo mukama alibalabisana n'ekiro baliba balaba kati ate batudde wama Brian tweddireyo kyekimokolo
So this is the people down good. And people down good. Ale Jacinta na jambo na bora. Telling all your friends that I make me fail. Baby, see me, I don't let me leave. Tell me, make I know now. If you show me, make I know now. If you don't show me, make I know now. If you don't love me, tell me, make I know now. If you show me, make I know now. If you don't show me, make I know now. If you don't love me, make you don't touch me. If you don't need me, they don't say need you. I take this love seriously, baby, you're making no play me, nobody talk say you love me, don't play me. Public girls, kick it. You don't need me like say me are the two-time. Like you know go be like say I get blood. But now the other man you want to go and link up, oh baby. I know they say I live on the big club. I'm the sickest thing that you can find in this world. And it doesn't matter, baby, got to choose one already. So tell me, make a no. Show me, make a no. Everything I would read, I would love for him. And then get from mother from the devil and then I'll be my perfect love for one of them. It's down below, we are friend ready. Who keep on back, who are these white? Let me bamboos and bamboos as my name. When you're your friend, I tell a friend, I feel a fool, I feel like you're not your friend. I tell a nigga, I'm in the book to go friend. I tell a friend, I feel like you're not your friend. Bana bamanyi pia gas wanaba yakutusetta. Ebya tia gas ngo bimanyi. Bana batera okwekala gas. Balano. Bwetuka ku zero nga musale mirundi 8 3 2 0 Komwaku. Kasa ebiri tisiri apeli kasa boli. Walika sound. Yebuli abakamanyi. Gani. Mukulu. Kati bebaza sala. Kabatereze. Tereza. Wano kakati wosasirira ekibokolo abayanga yagala okuba ebifaananyi ekagaya bugamba files full storage empty mukulu bamanyi appetite ye kankanako alabika amanyi alya katolo sia mukulu alinga ali maaso ga faaza agenda okwejjusa olwafuna saakala n'entulyawulya kale wama mukobayi leka bano olinda olwennya Jacinta gende wa Brian bamuya abasoma kale olabye Brian bwatyo nakwira wansi mpolampola naye mukulu tekako wanika baluwa gende muli kiniko Brian wanira omukono gwa Jacinta kati olekewo omukono gwa kabona kamera alaba bulungi mukulu era ajja kulaba ate anaakola ki
amanye ekyamuleesa anoonye focus wanaagikubira naye tulina gye twagenda kiriwo oli epepeta yagiteeka ku kigalo kisajja oba yagitagala mukyalawo yali ategeeza ki lwakyo brian nawanika empeta waggulu brian nawanika empeta waggulu ate nagikkiriza mpola mpola ajambaze Jacinta nga bwamugamba ebigambo bino over now ladies and gentlemen to Brian olwokyusizza tweri olebe waffe bizze abaddenga bano aba radio mbakola batya agambira badde temuvaawo tudda katulize bya Brian oli ya Brian wambaza empeteno ng'akabonero akalaga nti kusaba obeere nange kuva nolwaleero n'emirembe gyonna ne lulinganye abange twongerenga muhogo sekta sikuwulira ate bana kanyumiza abantu ekiki abantu bwenna tolya Brian bwagebebe ye mukulu ne bana ab'amaka amalala ffe ab'amaka tuyiga okuwana ku bakyala baffe kyala omuyita bebi addamuta emyaka 10 ne mukulu saasi abasajja abali wano nga nze noonya mirimu gya mwezi gujja muddizeeko munno toddize ebyo mumpere emitwalo ebyo abanga omwana agabula abakulu nammwe munoonye appetite w'eneeva kubanga Brian akomawo natobbagabula nze mukulu So I'm down on my knees asking you, baby, will you marry me, baby? Kati ate kasabe Brian naye atambule mwebale nnyo studio n'ekyuka negende wa Brian studio Professional accountant. Amen. And of mukulu abana gyemuli Amen.
Tekulu mwana w'abandi. Tekulu mwana w'abandi. Sekta linnya waggulu pulire. Linnya waggulu pulire. Jacinta. Naona byo mwana yakulya kumata. Basajja obatya mukulu. Asubiza mu COVID omulalo wanadda. Alwenzija. Aza nomusubiza bali kuba guluneti e Kampala netta abantu babbomu. Naye kati ate ennaku zino nsaasira omwana musiraamu alina ekirevu kinene anayita ku CPS. Ku bbomu ze baakatega. Enanga twakutwala anaatwala. Kutoyete enanga amma Jacinta siibula. Webaze boy. Oh. Kolabo take emikono ku bitabo bino. Thank you so much. Tulive bino si bibyo lindo ogugu. Best man alete kyeyaleese. Talina wadde ekikumi. Yaweddemu. Poze Brian nga amuwoze. Sibula Brian. Brian, thank you so much for respecting us and keeping your promise. And going forward for the time up to when we take the vows of church. It's not a lot, but muwerera abaana. Sekta manye ennaku yo okuba music branding afuna ekirabo kye wama please Jacinta kiwe Brian. Abaana twongere. Basigala ogenza kati. Mukulu bakyagaba. Bakyagaba. Onaze gabanga mulokole yagaba n'agamba Mukama buli kwasanga afuwa omukisa Mukama n'obuzogi gaba bwotyo n'osigaza ki. Gabako egimu. Ha? Jacinta. Yongera ogabi. This is also for you. Whoever's a little picture. Kalo mwana agaba ebiravu. Osanga omusajja ng'omunyira byagabira mu mukyala we teke nampi. Teke nampi. Papa papa. Mukulu akyamuwa. Yongera omuwe. This one is for mommy. Ew. Yeah, but it's kukuza. Oh. Kukuza bulungi. Tuyanzanya omusemere nnyo. Jemuli! Mukulu. Brian. Kajaga Kenya. Ekiddako kiddawo. Ojje mukulu ze saagala naafune wakaka sangeeka. Jacinta wanselekta bamudigido. Ndinako taata alina obubaka bw'ayagala okuwa ezavuwere ddala nga bakyali avambe. Kale mukulu. Ndowooza olunaku luno lubadde lwa ssanyu. Lubadde lwa ssanyu ate ne Mukama Katonda alina engeri gy'ataddemu omukono gwe byonna byonna ne bitambula bulungi. Nsooka mu linnya lya sayidi eno Reverend Fathers, bakulu bannange, bakulu bange, bato bange, abaana bange bonna abali wano ne bakulu bannange abali mu kitundu kino. Olwammwe njagala nate nyanirize Brian ne mukulu munnaffe abadde mu ttiimu yo ne ttiimu yo yonna okutwalira awamu. Bwe muyingiddewo mutukyamudde nnyo akati ndaba essanyu lingi nnyo lw'oku yaffe eno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era njagala n'okukola ki n'okwebaza. Okwebaza ennyo. Brian ebintu bye mutuleetedde bintu birungi nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ate Brian nga sinaba kumumanya mu ngeri eno gye tulimu kati. Brian nga tusisinkana. Brian is an engineer nga tusisinkana mu mirimu egya engineering. Naye nga Brian mulaba ng'omuntu ayagala okukola ebintu
ebituufu ate ebirungi. Nakati olwaleero wano ndabye engeri gye bazzeemu ngeri nnungi. Mwebali nnyo, mwebalire ddala. Njagala akatono ennyo okubanjulirako famire eno nga bweri. Okusookera ddala amannya gange nze John Baptist Akirana Saalongo, nga muno mulimu maama, naye maama ye ndowooza talabireko eno, naye nga mwamulabye. Catherine Akirana Naalongo. Abaana abava mu nnyumba eno nabo gamba njule simanyi oba weebali. Mukulu waabwe ye Priscilla waali. Priscilla woli. Priscilla yoyo. Naye ne Priscilla alinayo munne ali wano muffe. Yasooka n'okukonkona ku geeti eyo. David Ngwezi njagala ayimirireko. Era mu nnyumba eno mulimu Josephine. Dr. Josephine waali. Yes, oye Josephine oyo alina yatuleetera wano omuko ne tugenda ne mu church. Era omuko oyo njagala mwanjule naye kubanga ye kati mwana wano. Dr. Peter Ankwaji. Era ndowooza atambudde ne mutabani waffe muganda we Dr. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Thank you so much, Doctor. Ne tubeera ne Patricia waali. Patricia no taliyo. But Patricia is a twin sister to Jacinta. Then we have Jacinta here. Olwaleero atuleetedde essanyu eringi mu maka gano. Jacinta atuleetedde abagenyi be tulina kati wano. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Semberayo ddala ye Joanita. Kati njagala okubanjulira bakulu bange ne bato bange. Mukulu wange nsaba ayimirireko, mukulu waffe era nga eyasikira taata waffe Joseph Kajera ng'abeera Zirobwe. Nembeerako ne muto wange Matthew Kamajo ng'abeera Nyenga, akolera mu Nyenga Hospital. Mbeerako ne basenga Gertrude Kalyowa abeera mu Buyukwe. Ne basenga abalala bayimirireko senga Madeline oye mukulu waffe naye ne senga Caroline ne senga Fausta. Awo family yaffe nyumba yaffe netugwayo. Kati n'abaana njagala abaana bayimirireko babuubireko batubuubireko. Gracias.
ya Nalongo bali munda muli. Ndoza okay ne mikwano jange ku kyalo kuno oba nandisabye nabo bawubireko katono mwami Kate mwami Mare Wasco mwami Kisiro mwebale nnyo mwebale ddala okubeerawo. Ndowooza saiji eyo ebyange byebyo naye nga twalira awamu tusiimye nnyo bannange engeri gye muzzeemu kubanga awalala abako bajja ne batatuuka naye mmwe muzze ne mutuukira ddala mu maka gano. Mwebale nnyo mwebale abange tekubengalo ez'omuyiika. Kitafumiza bikantu tubaze bingi binabyo tuwadde tubaze essanyu lyefunidde mu kaseera kano lunaku lugumuka gano tubaze obugabizi bonna n'abagenyi bano b'otuleetedde abazze ne batukyalira obulamu bwe bakoze tusaba kugendereko ekisa kyo lunaku lwe basuubiza lutuuke nga lwassanyu fyonna tujagirizeemu tukusaba abazze mu kifo kino batambuze bulungi okudda gye bavudde ate byonna bibassaako engalo zaabwe olw'omukisa. Abaana baffe bano nabo tukusaba batukuumire bulungi mubayiweko emikisa gyo byonna bibeegomba okutuukako okutuukirize tubisabye nga tutya mu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mukama abeere nammwe. Abeere naawe. Mukama ab'omukisa abakuume. Amiina. Abatunuuliza amaaso g'amakkakkamu abasaasire. Amiina. Akyukire gye muli abawe emirembe. Amiina. N'omukisa gwa Katonda omuyiza wa buli Patrick ne mwana ne mwoyo mutuukirivu gubakeko gusigale namukuba zonna. Chingale, ira tu chingale, ira tu chingale, ira tu chingale, ira tu chingale. You have been far away, go mutima kuluma, ngabuli wena sunga wateko, ngariba bira tomwemba, mama nyalota. Nesunga, para musajja kwenesunga, muno mutuseko, naye anizenze bambi. Natongola bamutuse, natema mitakulose, mukulama tuna wano wani mama, mukwano mujena, mutya wambikyo batende ine yangu wano, ojema ndagasiya. Don't you worry, 'cause time's when me. Ira tu chingale, chino tu chingale, ira tu chingale. Tianiwa, omusajja polizeani Laba nesunga, natorosi bwetya Nakupenda sana, saba mbele wange Nakukunda chane, nakupenda sana Now I got you baby, I'm gonna take you down to my house Now I got you baby
I'm gonna take it as a will.